kakati waliwo ebintu ebigenda maaso Bobi Wine bataddabuka era nsaba video no mukyagenge Bobi Wine mayina bagamba ze government ijibera mwera n'ejibega era nakimanya ddane basooka ne bagamba nti Museveni anoonya enkizo y'okutta Bobi Wine ya mulema. So if you attack, information is power. Information is power. Bobi Wine oyina omugaso, Bobi Wine oyina omukisa tokyakola bivulu. Otherwise, wabadde plan ebadde egenda mu maaso. No one named Abitex. Nyakali name, you know, the secretary. Abitex big up CM respect. But boy, you're not legit. Totally legit Abitex. Only boy take secretary. There also come with Abitex. To them as a member of Abitex. Boba go limo struggle. Watch you osiba nyo mu state house Abitex. I want Abitex to come ogambe mutobande mu state house onakululwa leero. I have the photos right here. Abitex, bobo teka bifulira Bobi Wine simanyi soga kyobera nnyo mugundi kisema soga kyosema nnyo ofise. Sisubira muntu andekira Bobi Wine bivulu abera nnyo asi alina kugenda mu state house. State house egenda bamu muntu ayinza kutta Bobi Wine. Nziramu. Buli alinya mu state house sawa zino ogenze kwesana mu kulembeze mu ogenze kwogera bivulu byo mubakuba batemu kule bivulu bya boba ngosiba mu state house. Sisera kusaga sira kuwayiriza. No bosi ba mu state house ngo si obera ne Bobi Wine oyina plan yo kwagala okumutta. Fabe mbegeti kwagana kityo bayita president Museveni. That is a deadly killer. Assassin, man assassin. Buli wajja no sebera president Museveni obera nawo gina kubera nga gina kutuma kubera to assassinate somebody. Oba kubango enabi womukolera ebintu ebikyamu kyamu. And that material. Tewali muntu asembera mukulembeze w'eggwanga president Museveni oba ngo enabi byogeno tukolera nga birimu omugaso. Obera kanywa musayi nawe. And that material. But baby cool when these people you glorify. But baby cool. Baby cool asoro kwata obutego omuntu n'aguteeka ne bagutunda obutunda emitwalo ng'ebiri ejyaddoola. Kino kibabulira. Tewali muntu asembera president Museveni atali mutemu. Taliyo. Bulaba bonne ba Muhammad Sereka bekuba muno baliko mu area ali babakuba masuti ala these people them what we call assassins akuta. Akuta. So toiza kera kubachalo ngama Abitex bogeze kutesa na mukulembeze mukutolugendo musinze ndemugeze kutesa na mukulembeze Bobi Wine tasindika ko mutu musita usigenda kumuteseza Bobi Wine wabaida kyagero gendo kutesa no mukulembeze bajja kutuno the same tieba bateseba gamenti all right kwe wabere bazirizo nanyo of nene nato oli wakayovu yuva akayisa okulembeze kwa kayovu yuva kati kayisa era muso no kumula batindo assassin chabaita wait kano kayovu kayisa isada haiba tuina chabaita kati enjovu sasa chabaita chagulanyi and let me tell you something you people chamta tegela wati chagula ndebi fanya ngaida junde mfofo because they to be from a distance range na siwogana nyo sinja kubiraga justice jabu zikubabulia neze bitu bidaba from what they call an effect of a effect obama mabise general paper munambuli yandi batazo okudda omusoro banagezeyo kati mbabulira togezanga no trusting omusajja akutte Museveni mu ngalo yabera kida oyo abera kida kirala obabuloza azaka navane mbagambo wanoti ndo tuli banja abavubuka Museveni alina ekiteeso ky'okwagala okubeera agatta abavubuka mwalowooza nnimba ne bakuba omuwala yasooka bamubbira esasi bamutta naye bagamba nti nno mukyakaaba era mukyasina bakyakuwa omulala mu kuziika kw'omulala ne bongerayo omulala kati Bobi Wine ngenda kukubulira ekintu kimu nti balina ngeri gye bakutta naye balonja gye bakuttamu ekisooka olina akasajja ak'otambulako Bobi Wine nali mayikagana ka babbi akasajja kano people power keyita katya kabeera si zaake waliwo omulala alina munyarwanda buli wokola speech yavunula mu luzungu oba buli woyogera mu luzungu yadda mu Luganda akasajja kalina kanyarwanda bakayita buli akasajja ako nafunye information kalina Oluganda ku babbi era kekembera buli mmere gy'olya taata ako wakola makula nnyo Bobi Wine you're a very smart man. Very smart and articulate and smart at the same time because abantu balaba omusajja ogamba daga kofira balowooza nti alina what they call a role
mu people power. Yes! Ke kuba kitaka Lewis. Ke kakasajja kalinga Kanyarwanda bakayitaka Lewis. Bwe mwegendereza akasajja bwe bweni katamba nako akalinga Akanyarwanda akavunula. Ke Lewis. Bakayitaka kandi akakasajja ako. Bwe bweni ate nayo gwende nnyo okwagala nakozeko ka research akamala. Ne manya Kyagulanyi ensonga enda kugiwangula. Olw'ensonga kati omukulembeze watuse negata jazisinga. Owaaki buli kimu bakimusabya akiwaddeyo. Olw'okuba ggwe akutya ne musaba kati akocha ajja kujimpa. Aine sati jasiba kwatya buli omwegalo njya jimusaba ajimpe. Lwaki yasazewo yejjeko lukimu kyalina gwe yakutidde dda. Aloko namanyi g'abantu. Omukulembeze wenjogerera takyalina kyasobola kubeera nga yesigaliza. N'empala jjagituwa. Era kati ojjogera wabeerayo omuntu ajja n'agamba nti ze Bobi Wine sobola okumuwa obutwa mu nnambiro njagala mpaleyo omukulembeze ajjagijjamu. Iha! Jesus Christ! As so we go. Yoyo gwe mbadde mbagamba bita David Lewis. Owa Lewis. Kaino Luganda ku Babi. Mbadde sibe mwegana Luganda ku Babi. So this is where Bobi Wine is very smart. Yakwata akasajja sajja mba Kaino Luganda ku Babi. N'akateeka mu section y'okubanga ke kagula ebyokunywa waba kutuwa. Buli wabaabeera. Such that kala ina n'okuviibwa kati Babi akakugira n'agamba oyo taata w'abaana. Njagala wabanga afudde afe essasi. Ne bwe ndiwulira taata Solomon afudde kyakunywa ye gwe Lewis. Era omwana oyo oba muvubuka oyo aveeyo Kampala oba bava mu nnyumba ya Bobi Wine nga bamuwadde ssente yagula ebyokunywa oyavundwa kweta Lewis bwe yagula ebyokunywa ate relationship kyendabye ku Bobi Wine it is a very smart man. Abebusoga bagenda nnyo bawululuma ne bagamba nti Bobi Wine bamuyita ne badekawo ebyokunywa mu minota mpawuka yanywawo mwe Bobi Wine muyise musiru mukamba buzimbwe Botuye Bobi Wine mulaba muyita musiru. Mwafumbe mbere ne muyita Bobi Wine muri n'abantu ba MTN mute Bobi Wine abebusoga. Mutendo omuntu bwawo soyi bwa minno wota Bobi Wine omuyisa musiru. Alino ye mukono biwe gwatambula na yuyi soyi muganda wa Babi yagule ebyokulya yagule mme. Ile ka Babi kamugamba tata solo ma ndadi tambula mawanga babies nkwagala joka stoko mawa no? No bomb kibayita time yange ng'omukyala nomba just ku time yone kunyenjoyiga ko Kongo omwami wange tabala amawange research gamu papa ikuba nkimanyi dadi bibeera mu State House naye nkimanyi bagenda kukosa ebintu bibiri ndi bembe oli fe ebintu bibiri atenga binobirabira oti is evident kibeera ikeri wesooka butuwa na sas imi attack butuwa na sas katika Babi ne kagamba kibayita obutuwa kagamba Lewis jangu Babi yesigale wisoyo era Babi njagala wabenayo ko omuntu ajagambe nti yalaguze ku kyokulya Bobi Wine n'akirya. It was last time when I called a post bagala kuwa Bobi Wine obutuwa Bobi when I talked to Bobi recently like so kagamba nti alina amukola ke ebyokunywa so need what Bobi Wine was meaning tasobola kufa butuwa ngasi kitegeera Ngalina kombe tasobola kufa butuwa ngamba ndi Bobi kyadeza tafa wona kola post wanonga ne mulungunya mu Sweden siga babu jabamu tabagala ku moto ngandi ne muza bani abayita Bobi Wine. But when I talk to marriage to Bobi Wine when I got that tasobola kufa butuwa so I was wondering omusajja story kyagala tasobola kubeeranga tasobola kufa butuwa until when I did some research ne bamugamba nti nno omuvubuka olw'okusebe bayita Lewis yabira mu byokulya is in charge of byokulya is in charge of ekimu kyonna kiyitibwa muno kyakulya hoteli biki teyeebako oyo omwana so Father and Babi njagala okusooka okubagamba nti nno muyina muyina Katonda yabatonda kubeera abafuzi olw'ensonga nti ne mukazi we yalaba ova ku mukazi Bobi Wine now it was recently when I heard nti ekyo kyali kuwono sibanyire receipt yabeera mu charge y'ebyokulya nisimani n'ennyonyi zaali nnya mukojengo gamba munda I work in the world welcome to Ethiopian Airlines akugambira ngendo lenyo kamazi Lewis welcome to Ethiopian Airlines ngere bisajje ekitumbu oba bwoko Babi we yafumbira ga yamusimbe da Bobi Wine style bla wabeyo omuntu agamba nti alebye Bobi Wine ng'anywa ekyokulya batugambe nga ate zino Bobi Wine ajja wano Sweden ngenda kumureceive wekulembeza ajja wano Sweden obadde okimanyi nti Bobi yalinnya economy ng'omuntu yenna
Era omuntu enda kasawa jati welcome on Ethiopian Airlines Bobi Wine atunula mutuluze Lewis n'atwa kagamba ono ali okkoren ng'ebimone jaji zedda giti so waliwo ebintu Museveni byagala okwadde bijja kukula ekisooka kinawuliddeko information is power batulaba tutuuka mu kalulu mwezi ogw'omunaana balina pulaani y'okubeera nga batrafikinga Bobi Wine enjaga President Museveni njagala obeere nga owulira information eno eva w'omusajja akulira internet kuba nze nkulira internet tebakulimba taata saagala bakulimbe ffe tukulira internet naye nga tetukwagala tuwakanya kuba tetukwagala bazadde baffe bafa basinda tugenda kufa tusinda tuyina ebirwadde bye tubifunye ku mulembe gu n'abaana tujja basigamu ensigo nti bw'oliba okyaliwo tewabanga akuyagala kale information eno erimu eti style ebiralirali muzeeyi olina style gyoyagala okubeera ng'ottamu omukulembeze waffe twagitegedde n'ogenda kubeera mwegendereza nnyo waliwo bakuyita fountain of honor ebintu ebyo nesijja nnyo bitwala nnyo nti byamakulu kuba fountain of honor agenda kujja wano Sweden yeah ze kyemmanyi ng'omukulembeze wange agenda kujja wano Sweden naye omukulembeze gwe mmanyi awulira kye bayita obulumi bw'abantu my fountain of honor is yet to come in Sweden nja musindika era nani Elizabeth omumbe jandagire nja musindika era nani muganda wange sagala kwogera nja kumusindika wonna mawanga Lydia Mulinzi musindike wonna noge Joni Zira musindike yonna noge era agenda kubeera ngatambuza njiri kye bayita fountain of honor nyizo kuba tebasasoma nenzikiriza okubeera ekigambo ekyo nebe kitwala nnyo serious olw'ensonga sisobola era kitwala serious okujjako nga mpozi ng'oli ampadde butuwa fountain of honor namnagana fountain of honor mu style gye bayita birayira tetukimanyiye ekyo tetukisobola na kukikkiriza fountain of honor tumanyi Bobi Wine muzeeyi watidde nnyo kaakati okumanya mwatidde nnyo nti mwagala nakutta Bobi Wine nze nawunyera okubewunya abasajja mu aba NRM n'abasajja sajja bano sibaye bawagira President Museveni zimba kyali okubatya mwe musinga okubeera abatiitiizi kakati mwagaye Bobi Wine tesobola kukola consultation ze mbuuza mutidde ki amangu ago because we all know Bobi Wine wenatuuka emyezi nga mukaaga agendagendako kumukomera eyo tactic ya Museveni George Kodesa Sabagala yagendako kumukomera Besi yona watakubako ku campaign almost partially part of the campaign presidential campaign yali mukomera eyo tactic yo igena girete era tukimanyi Bobi Wine bagenda kumwesi bagenda mu trafficking enjaga we are living in a country whereby wabisa kokone munu omugamba nti omusoni gwa munu president Yoweri Kaguta Museveni I know you watch these videos they will tell you I am the king of Facebook and I'm the king of social media there will never be anything else my name is Ipeng a son of a person who was killed in your regime